tulaba olwaleero okola kyamaanyi nnyo, webale tulaba, webale kusubscribing, webale following, temujjanga okwo naye olunaku olwaleero akatambi kakyuseemu. Mubadde mumanyidde bannabyabufuzi, mumanyidde abayimbi, leero tuli kuba ku biba bikondi. Kkiriza oba gaana Kapitaani Mugo yamulina wano. Agenda tulambululira, atubuulireko, ajja atya okufuuka Kapitaani, atubuulire ku bulamu bwe. Kubanze ndaba n'emyaka gya mukadde wange ono kubanga akyalina embavu ezibeera mu bikondi, kikwewuunyisa. Obulamu tebubadde bubi mpozi omuwo. Alhamdulillah, Mungu akyakuumye. Kyo kyokka kye tumusaba azira akyatukuuma kubanga yatwagala nnyo. Musaba otubuulize ku balabi baffe. Abalabi baffe mwenna mwenna mbalamusiza gye muli abaami n'abakyala ab'ebitiibwa mwenna. Muli mutya era obulamu mubutwaza mutya mu Uganda yaffe? Amanya gange nze mwami Wandera Charles Mugoya. Erya brick nalyo nditeekako newankubadde ku ndangamuntu tebyatuuka. Naye mbadde ngenda kugamba ebbanga etunyumirize eryo nga tulinamba. Amanya nina mangi kubanga bampita omusajja ow'amanya amangi. Era ensi eno empadde amanya mangi. Kijja kiti ekyo? Kivudde mu muzannyo guno Katonda gwe yampa ng'ekitone. Kubanga guno omuzannyo neebaza Katonda nti yakumpa ng'ekitone. Ne mba nti ate mvudde wala n'omuzannyo guno. Kubanga omuzannyo guno nagutandika mu mwaka gwa 1976. Mmeka? Mu 1976. Tebannabaana kulowooza ku nzaala. Olwo otandika otya okuyingira mu bintu bino? Oli wa myaka ngi emeka? Awo nali ndi mu myaka nga 18 nga ndi e Kasasa ku senior secondary school wano e Masaka Sentirwanga Catholic gundi essomero weriri awo kubanga Saint Charles Rwanda Kasasa ku mukono gwe butugenda ku Masaka ndi mali balina Yesu kusomera nasomera ne mmalira senior yange eyokuna kati kubanga awo wenyini e Kasasa mba ndi e Kasasa kubanga omuzannyo guno nagulabanga bulabi ku TV ku mawulire ate nagunyumirwa nnyo kunaddala ku ntambi ez'edda entambi ennene mu audio ne mita delight nga ndaba omuzannyo guno kati ne gumpa nti gwantwala omumabiro ne ngwagala nnyo ate nga nali muzannyi wa mizannyo kubanga mizannyo mingi nnyo gye nzannyo kubanga emyaka egyo omwana asinya 4 obudde bwo ekintu kyabasinga okunyumirwa abeera music twalina omwana baali bamuyita Kaara yavanga famire y'abakaara yali akola taekwondo kati ng'agenda neyeekweka lumu kwe kusalawo ne ŋŋamba kunzi omwana ono lwaki agenda ng'eno neyeekweka ate engeri gye nali head boy ku ssomero nenzija nga njagala okumanya kiki kyagenda nga yeekweka okukola kati lumu mba mulingiza ngenda okulaba ng'akola exercises kyenva mmutuukirira ne mugamba ko nze nange nandyagadde okuyiga omuzannyo guno naŋŋamba omuzannyo guno nga sitera kwagala kuyigiriza bantu ne mugamba ko nze nkusabye njigirize omuzannyo guno kubanga nze ate ngulinamu ekirowoozo kyange kinene ekyenjagala okuzimba mu ggwanga muno. Munnange teyali mubi n'asanyuka teyankotoggera n'atandika okuntendeka omuzannyo. Naye olw'okuba nti omwana ate yalina eddalu lingi nnyo yandeka mu suspense nemba nti nabulwa omuntu gwe neeyongera naye okukola naye nasigala nkola ebintu bye yali andaze. Tolina kwetuulako oba nti oyagala ekintu okyagala olina okulaga nti okikola n'omutima gwo n'amaanyi gwo kati kyandeetera passion nnene nnyo okuba nti nayagala nnyo omuzannyo guno
era bwe nave kasasa ku senior 4 nenzija nenyingira ku Caltech Academy wane Makerere nensisinkana ya ate abalala abakola omuzannyo guno nenoonyereza kirabu mu Kampala wengwira ku kirabu yayitibwanga The Black Dragons. Ndi mu mwaka gw'ensanvu mu omunaana. Mwaka gw'ensanvu mu omunaana. Mwaka nange mpulira obugambo bw'oyogera sibuwulirangako. Nsanvu mu omunaana tukoze training twatandika abantu nsanvu mu omunaana naye twamalako abantu kkumi n'omu. Olw'empisa embi ensiwufu nga zino zemulaba abantu abamu ze bakozesa ne bakuba abantu nga babanyaga ebyabwe bannanga abasukka mu munaana banfaako ne tusigala mu nsi muno abantu basatu abaamala koosi ey'omuzannyo guno kubanga natendekebwa ne nfuuka kooki ne nsobola okugulawo kiraabu ne mbeera nti nali nkola era National Council of Sports mu myaka egyo nakigezaako okulaba nti nyingizawo omuzannyo guno ng'atwenta The Black Dragons Film Company. Ne batugamba okusobola okutuba nti baturecognizinga batukakasa nti gye tuli batugamba okutambula districts ebiseera ebyo nga districts ntono. Naye kati nyingi nnyo tozimala nayo kati ne batugamba nti tulina okutambula disitulikiti kkumi balyoke basobole okutuwa ebbaluwa etukakasa mu muzannyo guno. Olwo okutambula nga mugenda mulwana? Tugenda tulwana, tugenda tulaga ebizibu. Bwemuwangira wano, bwemuwangula wano nga mudda mu ndala? Nze nakulira nnyo Salompas ne bannange bwe twali. Okusobola okuba nti Salompas mu biseera ebyo yasobola okutunda products zaayo ng'ekozesa ffe kubanga twali tulaga nti tukozesa products ziri okufuna amaanyi. Ah, tetulina gye twafunamu Salompas ekyengetera amazima. Baba lyaza amaanyi kati mbadde ntesa mukadde wange batugale tubanje. Nze enkola ate sigirina. Wakati oli wabakozesezza ate ye naafunamu guno otafunamu. Oba he was doing it out of passion. Nze nali nkikola olw'okuba nti nali njagala okulaba nga ntutumula omuzannyo guno gusobole okuvaayo kubanga ebiseera ebyo buli we wali otuuka ng'omuzannyo guno baguyita gwa bayaaye. Naye nga ate tebamanyi nti omuzannyo guno gulimu abantu ffe abasomi kubanga nina professional nze yange nga ku bwange gye nasoma. Bigambo bya era tubadde tugenda kutuukawo mumagenda nkubuuza nti Makerere wasomayeyo gundi ya kikonde nayo gyeri oba professional wise waliyo kose endala joyinamu Makerere University yali empa kusoma kosi ya busomesa naye ng'ate obusomesa saabwagala naye abaana tebandikiguddeko ng'omusomesa ali professional mu taekwondo kandi tewandibaddeko lanso kandi nze ŋŋenda ne ŋŋamba abantu nina akadagala kamu katono nnyo kubanga ntera nnyo obutayagala kulaga nakozi za muntu zino kumuwa nakozi zino bwe nzikuba omuntu mpulira nga mmuse ate engeri gye mmanya omuntu ebitundu ebimusobola okukutta kiba kimbeerera kyangu nnyo naye ate ngezaako okukweka nakoze ezo ne ntera okukozesa engalo zokka kubanga n'oluyi obuyi nja kulaba ng'otuuse ku ttaka ng'ate toyagala nkubuuze nkwongere oŋŋambe a nedda munnange uno lumpadde rumala kati eyo nana tuvuddeyo kati tuyingidde mu kutendeka ebikonde tunaba kutuuka kukya kufuuwa wali obwo bwalifu kati ntendekebwa nzannya n'omuzannyo guno ng'olwo ndi mu ttiimu y'amagye ng'ate olwo batuyingiza amagye wano emakindye mu military police kubanga eyo gye bampandiikira ne nnyingira amagye naye ate amagye ngavaamu ntya amagye ngavaamu nze badde mmanyi buli abeera amagye abeera mukwasi wa Mungu ebiseera ebyo omanyi Amin yali amaze okuwa ekiragiro nti buli muntu munnabyamizannyo yenna ateekwa okuyingira defense forces.
Buri mulembe guchuka, nezimba na yechuka. Kato Akura Construction Services Limited. Tuwa kuguka nyo, mukuzimbo kwa bulichika, okutuka gana no mulembe. Tuzimba biodigester septic tank. Tizijula atingo kuzimbiwa, etuwa lechifuchitono dala. Abamaka, amasomero, amasinzizo, hotels, nebi febilala. Muitaga kabu yonje chikachino, mutambuli no mulembe. Tukula jeno construction, okuwa plani za bulichika. Okula finishing, electrical installation, plumbing, okusiba tiles, ne painting. Kusano kusimenzize za bulichika, tusangibwa na tete ku Prime Village Mall, level 2, room D7. Esimu, notu misanvu tano misanvu, noti tano nya, nye noti noti. Uba, notu misanvu misanvu bidi, noti noti muenda, nye bidi emu. Kato Akura Construction Services Limited, Zimba, Uganda. Aidha angolino kuingira prisoni, polisi, Obama je. Kati nzate ngeri jenali ni banange betwali, fetuwa sala hone tu joini ngeri mumajera. Nali nzanjira timu ya maje bulungi nyo. Kati nemba nti awo nagira naye amaje ngale kantia. Kitange yanga na amaje. Mwada atu mazo sali nyingi. Nali mazo kusali nyingi. Kati teba kuno onyako. Kati bananonyako. Apa gama tu mara gagava. Amruwachi. Jame ranga bagisu boveli nga teba kusaze mbalu. Bakuno onye nema iti neba jitu ukapu. Mze kitange kasta yanga amba nti. We nyingi ya maje nziranga yunga afudi. Ekitegeeza wagendo saini nga tumaze kwebuuza ku mukadde. Mukadde nali simwebuuzizaako nali nkozeo okusalawo kwange kubanga olwedde nali mu myaka egyesalirawo ng'omuntu. Kati ye bwe yaŋŋaana n'aŋŋamba ekyo ne ŋŋambako nze nina okukkiriza ngondere amateeka ga kitange. Naye ng'olwo ebiseera ebyo omuzannyo guno omukadde maama nzala tagwagala agwogerera bibiina. Nema gezeza okungana ne mugamba konze ekyo kye kitasoboka. Kubanga nakibuuza ne kitange yennyini ne mugamba konze taata. Nyinza okukujja mu mupiira. You are a world international referee. Kitegeeza famire yabyamizanyo. Famire yabyamizanyo. Yaffe yabalimi. N'okulima tukusobola naye. Yaffe yabalimi. Naye kaakati, lwaki tewatwala passioni ya muzeeyi osinga okudda mu. Era nga bwe nkugambye nti nakola emizannyo mingi kubanga ne mu mupiira nali ntutumuse era nali mmanyi nti nja kuzannyira eggwanga eno namba musanvu. Naye neebaza Katonda nti nasobola okutendeka Obadiah Ssemakula eyazannyirako eggwanga lino era nze gwe mmanyi gwe nkyalaba nga namba musanvu w'eggwanga. Newankubadde kati ekinzijjayo kiki? Ekinzijjayo nga sikyasobola kuzannya mupiira. Nti tojja kugamba mbu ojja kutomera omupiira nga wendi. Oba ekigere nga kyatuuse dda ku mutwe omupiira kikujjayo. Kyannemesa n'ebikonde kubanga sikukuba kikonde kimu bibiri. Ekyokusatu n'otowulira tteke. Kakati ne mba nti engeri gye natendekebwa, ntendekeddwa Abachina, omuzannyo nguzannye, ngwagadde. Nensalawo nsigale mu muzannyo era nsobole okutendeka nakanyo. Naye nga ebiseera ebyo buli w'otuuka buli ofiisi gy'oyingiramu kubanga twayingiranga offices nyingi n'ogezaako okulaga omuzannyo nga babagoba bugobi. Amafulume guno mwagala kutumenyera bintu kubanga balaba amateeka agayimuka. Bobeera ku. Munnange ebintu webito ne biba nti twasobola mu myaka egyo. Abantu abali mu mizannyo egyo obalaba balina boodi balina obunyama kiki okimanyi ogamba omuntu ky'olina wapani. Naye ng'ate guli omubiri omubiri tekyetaaga kukola kanyama nze wendowooza si kukola.